akayimba ako nkabaweereza buli akayina akawulirize. Tukoola bannayuganda okutandika ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja mwenna okuvaayo mu bungi tubeere nga tusigala mu maka gaffe. Kitegeeza emirimu gyammwe muli omu agisuulewo, buli muntu ateeke wansi omulimu gw'abadde akola tununule Uganda. Tewaliiwo budde bulala okutandika ng'ennaku z'omwezi 3 anaggula edduuka ebalyokya totunenya, awa takisi anaakola webookya ka takisi ko totunenya, owa boda boda agenda okukola webookya ka boda boda ko. Don't blame us. Ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja ogwa February, tambuza vidiyo, ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja ogwa February, national shutdown. Ebikola byonna tubiteeke wansi. Sawa ya kununula ggwanga. Omukulu Kyagulanyi Ssentamu leero avuddeyo n'ayogera ensonga ze n'agamba okununula Uganda tulina kutandika leero, kwe kukeerewa. Naye nga senga tubadde twakagala kwa kununula Uganda mangu, olunaku lwajjo lwe twayiseeko twandibadde twanunudde eggwanga. Amannya Lutushaziri. Ebyo ebigambo bikumala ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja teri kukola mpaka wiki namba nga tuli mu national shutdown, nga twagala okulwanira eggwanga lyaffe buli muntu agenda kubeera wakaawe. Oluvannyuma Museveni waanaalemera ku buyinza kuba abantu tebamulonzi balonze Kyagulanyi, waanaalemera ku buyinza nga tumuleetera massive uprising. Mwenna tubajja kuba tubaagala ku nguudo, oluva mu nju mwenna mweyika ku nguudo nga muwanisa ebipande nga musaba Museveni must go. Wanaaba aganye tewaliwo kyakukola kirala, awo nga naffe tuleeta backup egenda okuyimirirawo tununule eggwanga Uganda. Lutushaziri gemanya buli munnayuganda nkusaba okola ekyo kye tubasabye. Agaana webookya akaduuka ako, webookya takisi yo, webookya boda boda yo, webakola ki totunenya kuba tulangiridde nti olunaku lugenda kubeera lwa kuwummula okutandika nga 3